Kadama TV kwe mukutu kwe tukuumidde era gwe mukutu kw'olaba. Tubatumiddeko nnyo mwenna abalaba Kadama TV. Lwaleero tukyali ku nsonga ey'abakadaama, bassekadaama bankuba kyeyo okubeera nga bagenda kukomawo ne Uganda. Gavumenti egamba baddembe okukomawo n'ebibinja ebigenda okubeera nga bitandika okujja baatugamba birina okubeera nga bikomawo nga 13 guno omwezi, naye tetunnawulirako kibinja wadde n'ekimu ekyazze. Ensonga eri bweti: tubaweereza tusoose ne tubalaga bagenda kubeera wa, ne minisita yavaayo n'agamba bagenda okubeera mu hotels ez'ebbeeyi, ezitali za bbeeyi, ez'owansi, n'okubeera nga abamu bagenda bateeka mu masomero mu classrooms, kisinziira buli omu obuzito bwe n'ensawo ye. Twafunyeko n'omukyala ye amanyi Madibira bulungi, yali abaddeyo n'atunnyonnyola ku Madibira School bweri, primary school bweri, era tujja kubeera nga tukuwa voice note ye engeri gy'abadde agitunnyonnyolamu. Ensonga eno ey'okukomawo ekutte bantu omubabiro, era kati ebibuuzo ebisinga bye tufuna by'abantu bakomawo batya. Tubalaze n'engeri omuntu gye tutamanyi na muntu olina kweregisitaringa otya. Kugamba tebakoze nnyo kubeera bantu bannyonnyola balina ku regisitaringa batya, wabula bo bagamba mugenda kukomawo, mugenda kukomawo, mugenda kukomawo. Tugenda kwogera ku nsonga ya tiketi olwaleero. Tiketi eno egenda okujja kadaama oba ssekadaama mu nsi z'Abawarabu, ani agenda ogisasula? Abawarabu batandise okumanya weakness yaffe nga ffe Bannayuganda n'engeri gye tukomawo n'engeri gye tugenda okubeera. Batandise okubeera nga bayisa bubi abaana bano bakadaama. Babayisa bubi kuba bamanyi tebakyalina buddukiro. Babayisa bubi buli lw'abuuza nti mbadde nsaba ssente zange, agamba ngenda kubeera nga nkuwa ssente zino, ngenda kugulira mu tiketi okudda e Uganda. Kasita omugamba nti togenda kubeera ng'ozza buggya contract yo, that's a big problem. Awo agenda kubeera ng'aggyeyo obuyisa bwonna okubeera ng'amanyi nti ogenda. Agenda kulaba nti obadde toyagala ki w'obeera. Naye tekibeera nti omuntu obadde toyagala w'obeera. Omuntu wabeerawo time ogamba kati ka ngende nzireko e Uganda ate mpummulemu. Naye nabo kakati tebakyalina we bajja bakozi. Kuba jjukira nti tewakyali bantu bayingira, tewakyali bantu bayingira Saudi Arabia kaakati olw'obulwadde. Kati kitegeeza ye buli bw'alaba ng'ogenda aba alabira ddala nga tagenda kuddamu kufuna ki mukozi mulala. Kati tiketi zino kye mbadde njagala okulaga gavumenti nti abaana bano bakadaama tebalina ssente za tiketi. Ne babboosi baabwe bennyini ababagamba okubasasulira tiketi tebagenda zibasasulira. Kati bagenda kufuna okunyigirizibwa kuno, era bakadaama bangi nnyo abagenda okufuna obuzibu mu process eno. Bw'olaba crime rate ya Uganda ebaddewo, domestic violence yeeyongedde nnyo mu biseera bya COVID. Kye kimu n'ensi endala, n'e Buwarabu domestic violence nayo yeeyongedde nnyo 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 nnyo. Okubeera nga ne ba housemaid batandise okubeera nga batulugunyizibwa. Bboosi abadde tabeerawo because of lockdown, abadde asiiba waka. Kati agenda kubeera ng'ayina engeri gy'asojjamu kadaama ono okubeera ng'amuyisa bubi. So gavumenti ngamba nti mwaliyanguye ne muvaayo ne mubeera nga muyamba abantu bano, ne kibeera nga sigamba nti mwogera bwogezi. Ate bwe muvaayo okubayamba mubawe emitendera emituufu. Amasimu ng'ago, email kwe basobola okuwandiikira, bagenda kuregisitaringa batya, naye ng'ate mujjukira nti abantu bano bali mu lockdown, abantu bano bali mu nnyumba. Omuwarabu y'alina ate okutambuza, omuwala talina kutambula yekka ku street z'e Buwarabu. Ddala bano bakadaama bakola mu ki mu nnyumba. Agenda kuvaayo atya? Era bboosi wo expectinga otya bboosi okumuggyayo n'amugamba nti bboosi njagala tugende ontwale mbeere nga nina we nsayininga okudda e Uganda. Ekintu ekyo mukitunulemu nti ekintu kino kizibu. Nalisabye singa embassy eyina manpower emala okusobola okubeera nga buli kadaama gy'abeera ku address ye bagendayo yo kennyini ne bakonkona ne baregisitaringa nti ono kadaama abeera wano, ne bamusayiningisa ebipapula ne bavaayo. Naye kigenda kubeera kizibu nnyo okubeera nga babboosi bano bajja na kubatwala ne kuki ku embassy. Kye sitamanyi nti oba ne embassy nzigule. Kati kitegeeza nti Omuwarabu agenda kwongera okucunya kadaama ono. Agenda kwogera omucunya ng'akimanyi toyina buddukiro. Mu COVID eno kimanye nti n'okusasula kwennyini kubadde kwa mbirigo. Abaana bangi nnyo tebannabasasula. Waliwo abaana bali mu mwaka mulamba myezi tebabasasulanga wadde n'ekikumi kuba akimanyi tewali gy'ogenda kuddukira. Naye gavumenti mwalifuddeyo nnyo okulaga ne mubeera balambulukufu nnyo ku kintu kino engeri gye kigenda okubeeramu. Ngenda kupuleyingirako voice note ya y'omukyala ono ng'alagiranira gavumenti, gavumenti muveeyo muyambe ku bakadaama ne bassekadaama. Pulezidenti Museveni yatugamba tulina okwegulira air ticket abamu abaagala okomawo. Fine, tusobola okwegulira, abamu ba boss baabwe okubagulira ne bakomawo. Naye Pulezidenti Museveni yandikatutunuddemu kuba abaana abamu twamala contract zaffe. Contract zaggwako abamu ogwokutaano, abamu ebiweddeko muguno gwennyini. Naye kakati Pulezidenti Museveni waali kwagalira tukomewo ate nga tukomewo ku air ticket ku ssente zaffe nga air ticket tumwegulidde. Kyembuuza ali kwagala tuteeka mu kalantiini ate nga ffe twetusasulira atuggyako ddoola 100. Mazima ddala ddala kadaama nfuna 60, nfuna 70 ne zituuka mu bbanka ne batemako. Sinakindi mmaze contract naye oba mazeeyo ku kyeyo emyaka ebiri. Myaka ebiri contract yange egenze okuggwako ng'era emyezi egimu tebagimpa. Pulezidenti Museveni aba asuubira nze ssente nzirina eno gyendi oba era ngendagenda mu bbanka era njeyo akasente ke nasevinga nkateekeyo kubanga mmanyi twagala okomawo. Twaba ku ddoboozi. Mulimu bamalaaya babadde beetunda naye nga tebalina kasente kabakomyawo munnange ku bwabwobwe. Tebakyalina. Nga ne sipiidi tebakyaliko naye nga basula mu kaluumu kamu bantu nga 10 n'ekyokulya nga tebalina. Bakadaama abamu n'ebyokulya nga bibaduula. Bannaye mutuyambe, mutuyambe, mutuyambe. Bobi Wine agenda kuvaayo agambe nti mukuyamba abaana abali e Bulaaya bakadaama mugenda kubaawo mukumemu ekyoto muteekemu mukole ki mukole ki mutabule ekintu. Bannaye mutuyambe, mutuyambe, mutuyambe tubeegayiridde bannaaye. Teriyo omuntu yenna yenna ali mu paalamenti eyali avuddeyo nti katuyambe bakadaama. Naye ng'ate jjukira akasente akaffe mukalya, mukalya. Kuba teriyo teriyo akola mu paalamenti bwe tuwulirangako nti tebamusasudde. Naye lwaki temuvaayo ne mutulwanirira bannaaye? Bagamba n'akagenda emugga tekakomawo bwereere kuba n'agenda okukima amazzi takomawo na kidomola nga temuli mazzi. Naye lwaki temutuyamba? Tetunaabeera nako tunaatandikirako bu bizinesi tuyambe. Tuyambe, Pulezidenti Museveni tuyambe, tuyambe munnange taata tuyambe tuli bubi.